Eje area DRC forces, eje area DRC forces, base abayekera kumi na babiri, aba ADF, base ba terrorist kumi na babiri, aba ADF. The buzz UG tukugaman subscribinga, onyigene kadeka notification, osolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Eje area DRC forces, bakubi abayekera kumi na babiri, aba ADF. Nga wachima inti joint operations zichi agenda maso wali mugwanga ilia Congo okulaba nti abayekera ba ADF bakubiwa eje ilia UPDF neje ilia DRC forces bachi agenda maso nukulaba nti bakula etisoboka okulaba nti balwa nyisa ebikola ebechi tuju ebigenda maso mugwanga lia ebibade ebigenda maso mugwanga lia ilia Uganda ne mugwanga ilia Congo ngabikolebwa abayekera ba ADF wabula esawa zino amalwe getufu na ground abayekera ba ADF bagezeza ako kulumba eje area DRC forces wabula mukulumba kwawe abasajja bade betegese bulungi ne bakuba abayekera ba ADF era basobodde kutta abayekera 12 basobodde kutta abayekera 12 kwabo abageza kulaba nti babalumbagana babalumbye naye basanze abasajja nga bali steady basanze abasajja nga bali ready nga betegefu ne basobola kubanga babakuba era 12 baba se abayekera 12 baba kubye ne baba teka wali era bino byonna omwogezi we je eri DRC forces mu bitundu bya Ituri aitibwa Ngongo yabyogedde nagamba nti twase abayekera 12 era ne tuwamba ne mundu zaabwe ne tu recoveringa ne mundu zaabwe 5 ezekika echa AK-47 mu bitundu bya Ituri omwogezi we je eri DRC forces Ngongo agamba nti tufu dala abayekera 12 aba ADF twabase kwabo abageza okulaba nti batulumbagana ne mundu zaabwe 5 ne tuzirecoveringa ezekika echa AK-47 wabula eje eri DRC forces bagamba nti bagenda kola ekisoboka okulaba nti emirembe jiddawo mu bitundu bya North Kiv Eastern Congo okulaba nti abantu baddamu okufuna kutulonga bakimanyi nti emyaka sofa jiringa 8 nga bayekera ba ADF batusa obulumbaganyi ku bantu babulijjo mu gwanga erya Congo abatalina musango bantu banja abakafiriddemu abatalina musango mu bikolwa by'abasajja bano aba ADF era yesonga lwaki bagamba nti bagenda kola ekisoboka nga bakolera wamu neje erya UPDF okulaba nti bakuba abayekera ba ADF okulaba nti balwanyisa abatujju bano mu bitundu bya North Kiv wali mu Eastern Congo okulaba nti abantu baddamu kulaba nti bafuna kutulo abantu baddamu kulya ku kamere So far embera bwete wechali mugwanga area Congo operations zichi agenda maso wakati wabasajja baffe aba UPDF neje area DRC forces. So far embera bwete wechali nafe tuli kulaba ntukutusa ku updates zo nagwe cho inokola subscribinga onyigene kadeka notification echa work okitulekere fe wetuli kulaba ntukutusa ku work wetuli kulaba ntukutusa ku updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda ne musiona okutwaliza wamu mwena amazo ku subscribinga big up.